Kaakati omukulu gwe mulaba oyo gy'awunye, ebintu byamuddugalidde, ebintu byamubijjidde. Olunaku olwaleero terutambudde nga nnaku ndala z'abadde atera okubbirako. Olwaleero lwabizzeemu, ebintu biralamu kati. Omukulu oyo abadde yeegombolidde omuze ogw'okubba omukyala ku dduuka. Ssenkaggale oyo ssebo ajja n'ebicupuli bye n'alyoka afera edduuka eryo kwegamba nga bo yabafuula lusuku. Buli lw'awulira ng'obwavu bumuluma ng'agenda afuna ebicupuli bye ng'abireetera omukyala ku dduuka lino limu b'abadde asinga okubba. Naye baamulamba ye ky'ataamanya nti edduuka ly'ali mu kubba balina kkamera. Kati olwaleero akomyewo addemu abanyangalaze. Agenze okutuuka nga yafuuka dda sereebu mu katundu nga ye tamanyi. Abadde ye tamanyi nti erinnya yalikola, yafuuka dda sereebu era olutuuse n'aggya ebicupuli bye abafere ne bamubaka. Ne bamubaka ne bamugamba kakati ssebo ogenda kutubuulira lwaki bulijjo obadde otubba tukulina wano mu butambi twakulamba era okomyewo. Omukulu bamutuuzizza wansi abantu ne bakuŋŋaana n'atandika okulengera malayika nga zimulaba, abafu bamuyita, bajjajja be abaafa nga bamugamba muzzukulu, muzzukulu tuli eno ng'alabira ddala agenda kuttibwa. Atandise okusala entuuyo, omuyaaye atuuyanye akawalaata naye nga yeesiimula akatambaala, yeesimudde akatambaala ne katoba entuuyo nga mutuufu olabira ddala obulamu bugenda. Abasuubuzi nga bakambwe bamuyisizzaamu empi adde musajja mukulu nga bw'omulaba. Ekisinze okwewuunyisa abantu ssebo alina empeta y'obufumbo ku mukono, alese abaana ewaka, alese omukyala ewaka agenze kubba agenze kubba balowooza agenze kukola wabula munange zibaye teziri busa nga muwala we kadaama naye avaayo n'agamba taata taata gwabba taata nkusindikira ssente taata n'otandika okubba nga nkuwa ssente zange ii taata onswazizza ng'ono ssebo omukulu yazaala kadaama gw'olaba ono wano Imagine obeera ng'oli ku kyeyo ogenda okulaba taata wo nga gyamuwunyidde dda nga bamukutte ngabba ne balyoka bamuyisaamu empi ng'olaba. Kadaama agamba taata we oyo taata we bamukutte ngabba era mukazi wattu akaabye amaziga ng'agamba taata nkusindikira ssente naye lwaki obba? Lwaki taata obba? Omya yeerabidde nti yakola dda erinnya sereebu n'akoma wabbe awutudde oli. Eh, bakulyose mukulu, bakulyose. Feel it. Vidiyo yiiyo. Nakukwata vidiyo kamera yiino wano yamuza 100,000 mulabye ng'ali mu kubba oli ngamusakusikira ono yakusaba kyenyi omwana bamugoba ne kuno kumakya mukama we Omubbi. Kale banaye olese abaana ewaka, oleseeyo omukyala. Bayita basuula bajja. Nga lwaki tetumuswaza? Nga lwaki tetumuswaza? Mwabadde mukyamu. Wanziba wano musajja gwe nkujjukira. Ne vidiyo weeri wali mu kamera. Kamera yiino wano. Asooka akusasule. Asooka akusasule. Emitwalo gyange 10 nze saagala magoba sirya riba. Njagala 10 lyange wano. Yeye ali ku dduuka era ayagala kubba. Wabba dde omwana bakwakuba. Akoze atya? N'abadde oze kulamuza ki? Naye akatuyo kakuyiseemu baawo. Leero akatuyo kakuyise. Naye ne Kuma kamukubira ogenda kumusasula. Wali omukyala obba omwana we n'amugoba n'amuvuma. N'omubba gwe. Linda kwe kati abadde abbaani. Simanyi abadde ayogera. Naye mu Oli musajja mufumbo n'empeta. Balimba mukwano ffe abafumbo tetubba. Oyo alina empeta agijjeko. Answazizza taata wange. Naye taata nkusindikira ssente. Taata nkusindikira ssente. Agenze nobba mu kibuga. Kuteerako ssente nejuzi nakuteerako wano eno ssente. Banaye taata. Bamukubye. Mukubye taata wange. Taata akusindikira ssente. Taata nkusindikira ssente. Taata nkusindikira ssente. Taata. Taata nkusindikira ssente. Ababbi bano balowooza bo be basinga okwagala okufuna ku nsi ya Katonda eno. Ababbi bano balowooza bo kwegamba bo be balina okuba nga buli kaseera be bafuna. Kati omwami ono obubbi naye kati ku gino emyaka mazima ddala omusajja ono alaga nti musajja wa buvunaanyizibwa. Ekikubbisa ku gino emyaka kiki? Okuswaza ekitiibwa kyo ne famire yo gy'ova kiki? Gino emyaka olina okuba ng'oli mu kukolerera bazzukulu bo naye oli mu kubba. Gino emyaka imagine. Mazima ddala sooka omutunuulire omulabe gino emyaka ali mu kubba. Alina empeta ku mukono, musajja mufumbo. Yalese mukazi we waka sorry n'abaana n'abagamba ngenze munnange kuyiiya n'ayambala omukazi n'amugololerera engoye paasi n'akuba akakindo bulungi nnyo n'ayingira ekibuga. Kakati gye bamukwatidde ng'ali mu kubba. Wano ababadde abamaze ebbanga ng'ababba naye baamulamba omulundi ogwasembayo tebaasobola kumukwata baamwekangabiriza amaze okudduka kati akomyewo ng'alowooza e yasimba olusuku akomyewo akomyewo okukungula ne balyoka bamukwata bamukubye empi omusajja atuuyanye omanyi gwolabeko omuntu atuuyana akawalaata ng'atudde omuntu n'otuuyana ng'otudde nga tolina mulimu gw'okola n'otuuyana butuuyanyi omusajja atuuyanye akawalaata muyinza ogamba muyiridde amazzi akatambala n'akasiimuula akatambala ne katoba aye tewali tewali kintu kisinga banalaba bano abasajja bano bwe bati be basinga obubbi okuba nti abantu abasinga obubbi babulowoolereza nnyo mubavubuka mubavubuka abavubuka emyaka gyaffe kituufu babbi naye abavubuka emyaka gyaffe omuntu omubbi ye alabikirawo era omanyirawo nti akati oyo sigenda mwesembereza mwangu wa kwekengera ne waba akuwadde ssente osobola okusooka n'ozeekengera nga tonnaba kuzitwala naye kati ebisajja ng'ono ye taba mwangu wa kwekengera kubanga oba tokimusuubirizaamu oba tokimusuubirizaamu Okitegeera ekintu ekyo? Aba mubbi nga tomusuubiriza mu kintu kya bubbi. Era ojje weegendereze abantu be basinze okubba mu tawuni eyo baba bantu bakulu. Oli nga musajja mukulu, mukazi mukulu n'ajja n'abba. Ng'ayambadde bulungi ate ssebo bambala bulungi. Kugamba obubbi babuteeramu ddala investment eza ddala. Bambala bulungi nnyo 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 nga bw'okiwulira. Naye tewali kintu kisinga kuba kibi nga mubbi. Kati omusajja ng'ono omukulu kati we bakuttira awo. Oluusi bakukubye wena wena olubadde feesi ozzeeyo ewaka abaana nga bwebagamba mbu kimu nagudde mbayaaye. Nagudde mbayaaye. Ate osanga nga ne bakazi baabwe tebamanyi. Omukazi aba tamanyi mulimu bbaawe gw'akola. Akanyabukanya kulaba nti omwami aleeseeyo abiri aleeseeyo asatu kumbe omwami ava kunyangalaza bantu mu city. Ava kunyangalaza abantu mu city. Ozannya n'okuzannya abantu bayiiyiza ssente ku nsi ya Katonda naye obubbi abantu mwesonyiwe obubbi mulekerawo okubba bannammwe ne be mubba nabo bantu bwe bakukwata ne bakutta ng'ogamba mbu ate batwalidde amateeka mu ngalo. Katono omusajja omukulu abantu bamutuli ne bagamba nange ekisajja kirina n'empeta ku mukono kyekiri mu kutubba ng'ekituufu yali mu kubabba. Ozannya n'okuzannya n'ensi. Ensi kati bwe yatuuka abantu ba tebakyalina nsonyi. Abantu tebakyalina nsonyi. Jjajjaawo oyinza okumusanga ng'akubba, jjajjaawo, taatawo. Ate ngenze okulaba ndaba ne kadaama, kadaama ng'agamba ono taata we. Kati imagine obeera ku kyeyo, ogenda okulaba nga muzeeyi bamukwatidde mu bubbi, nga muzeeyi bamukwatidde mu bubbi, nga muzeeyi bamukwatidde mu bubbi ne bamukuba. Omwana oli ku kyeyo, oluusi muzeeyi omanyi omusindikirayo 10, omanyi omuwaayo 20, naye olw'okuba nti z'omuwa tezimumala, n'ayagala ayongeze ayo agaziye ku nfuna ye, n'asalawo abba abantu. Eyo gye bamukutte ne bamukubira. Byebyo ebiri ku side eyo. Co Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu. Ring light yange ate ebadde ki? What's happening? Kale baagala nnyo. Mukama Katonda bankumire, mubeere bulungi, mweraba.